Owekitiibwa Waggwansibirwa ng'abadde awerekeddwako ab'ekitongole ky'Obwakabaka ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi mu Buganda ki Buganda Heritage and Tourism Board alambudde emidaala egyolesa ebintu eby'enjawulo omubadde ebiyiye wamu n'ebirala bingi mu mwoleso guno gaggadde. Owekitiibwa Waggwansibirwa mu kulambula omwoleso guno akubiriza abantu ba Kabaka okweyunira omwoleso guno bayige ebyo ebyolesebwamu wamu n'okula nga bakyusa obulamu bwabwe. Olw'enkya we tuli wano kakati tukyaliwo n'olw'essande jyangu omwoleso gaggadde mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka oyige engeri gye bakola emirimu ate ofune n'ebyagala okozesa emirimu ne mumaka ne mulamu wa bulijjo kubanga omuntu atayagala kumanya takyukako. Owekitiibwa Waggwera ajjukizza abantu ba Kabaka era okugenda okufuna obukugu naddala mu by'obulimi wamu ne tekinologiya ali mu kwolesebwa mu mwoleso guno. Ebyokuyiga biyitirivu okuva ku by'obulimi, okukosebwa mu nsi, ebikosebwa mu nnimiro, ebikosebwa mu by'ensimbi, abagala okwewola. Mu kaweefube w'okutuukiriza omulamwa gw'omwoleso guno ogw'okudduukirira obutonde mu bitundu by'e Karamoja, aboolesa ab'enjawulo batandise okuwaayo emiti naddala egyo egy'ebibala era nga gino bano bagikwasizza omutegesi w'omwoleso guno omukulu Moses Lubula wakati mu ssanyu. Lubula Moses wano wategereza nga bwe bakyetaagira ddala emiti egisoba mu kakadde akamu okusobola okutuukiriza enteekateeka eno bw'atyo n'akubiriza abantu ba Kabaka bonna okwongera okweyiwa mu lubiri e Mmengo okwerolera kw'ebyo ebyolesebwa kuba buli luki ebyewuunyisa byeyongerera ddala mu mwoleso guno. Ngala kwongereza kubiriza abantu baffe mwenna ate tugweyo naddala abantu abagenda okulinnya ennyonyi. Bo aboolesa ab'enjawulo omuli abo abatunda ebizigo wamu n'ebintu ebirala batendeeza obuyiiya obuli mu mwoleso guno bwe batyo ne bakoola abantu ba Kabaka bonna okwongera okweyunira emidaala gyabwe. Mwoleso guno si mubi kubanga tufunyeeko bakasitoma ne tubadagala lyaffe ne bakomawo ne baleeta referrals. Wansi bijanjaalo waggulu matooke muwogo nnyama byonna nga bijja nomu bibi no munda nga obiraba n'ebira bibi neno munda n'ebira gyebiri munda eyo. Karuna Kibuule, Dewot TV, Amasukulumu.